Hello everyone. 2 years ago, Grace, a coffee farmer registered under the Zigoti Coffee Farmers Cooperative, learned how to make African handmade sandals when she attended the skills training under the Ujana Coffee Project. She went ahead to start her own business. We visited her to find out how this business has impacted her life. Olokuba ndi muzadde yandiyagadde nnyo okufaayo ku byetaago by'abaana bange n'okusingira ddala eby'omu masomero kyampisangawo by'okuba nga sobola kusisinkana byetaago byabwe olw'enfuna entono n'ennyingiza entono okuyisibwa okwo obubi kwandowoozesa nnyo okubeera nga nnina kye nnyinza okutandika oboolyawo ekyokusobola okwongeza ku nfuna yaffe amannya gange nze Grace Lukawe ndi mufumbo Nina abaana bana mbeera Mityana. Nali musomesa mu kusomesa kuno ng'ataddeko n'okulima emmwanyi awantu awatonotono naye lockdown bwe yatuuka amasomero nga gaggaddewo ne mbeera nga sikyalina mulimu sikyafuna ssente sikyayingiza kubanga amasomero lwali bagaggadde. Newankubadde nga nali musomesa saali mumativu n'omusaala gwe nali nfuna ku ssomero gye nali nkola. Ne ate nga ne mwanyi tesobola kutubeezaawo omwaka mulamba kubanga za sizoni bbiri zokka. Ujana Coffee Project najiyigira kw'omu ku bavubuka ba team leaders baffe aba Zigoti Coffee Farmers Cooperative eyatutegeeza ku training oba ku misomo egy'enjawulo egy'okutongerako ng'abavubuka abalimi b'emmwanyi. Twasoma ebintu eby'enjawulo ng'okukola engatto, okukola obutiko, okukola ebitabo, okukola reusable sanitary pads ne coffee cakes. Ng'omuntu nasalawo okukola engatto kubanga nalaba nti ebintu ebitwetoolodde osobola okukolamu engatto so ng'ate n'ebikola byennyini engatto byangu okufuna ewaffe. N'olwekyo kyannyanguyira okutandika okukola engatto kubanga n'abaali bazaagala nali mbalina abanneetoolodde. Nkola ngatto ez'abakyala, ez'abaami n'ez'abaana, engatto ez'emitendera gyonna ez'okusiibwamu n'ez'okukyaliramu. Natandika mpolampola, natandikira ku 800 mu kukola engatto, naye mpolampola n'ennyongerako era kati we njogerera nfuna 600 buli mwezi okuva mu kukola engatto. Bizinensi y'engatto erinyisizza omutindo munene nnyo bye nfuna mu maka gange kubanga nsobola okusinkana ebyetaago by'abaana bange ate ne sejjusa kuleka busomesa. Ate newankubadde nga ndi mulimi wa mmwanyi newankubadde ng'emmwanyi sinoga mbeera nsobola okuyingiza ssente nga nkozesa engatto abantu nga bampa ssente okuva mu ngatto. Kyansanyusa nnyo nga bwe twali mu lockdown abazadde ab'enjawulo bantuukirira okusomesa abaana baabwe basobole okubaako kye bakola. N'ekyo ng'omuntu nasanyuka nnyo okubanga nange nnina kye nsobola okugasa abantu abanneetoolodde. Okusomooza kwe nnafuna bwe bantu okubanga balowooza nti ebintu ebirungi birina kuva bweru. N'olwekyo nga balowooza nti kino ekikoleddwa wano tekiyinza kuba kigumu nnyo ng'ekikoleddwa ebweru. Na bwe kityo nawalirizibwa okubeera ng'abantu mbatwalirako okulaba oba okwambaliramu obwereere nsobole okubeera nga nfuna akatale okubamatiza nti baneenange nsobola okukola ekintu eky'omulembe. Ujana Coffee Project etuyambye nnyo n'okusingira ddala ku abavubuka kubanga ng'oggyeko eky'okulima emmwanyi twongedde obuvanyirivu mu bintu ebirala ng'okukola engatto ekituyambye okwongera ebyenfuna. Ng'omukyala nina okwenyumiriza ennyo mu pulojekiti eno ey'okukola engatto kubanga ebyenfuna mu maka gaffe byeyongera nsobola okusinkana ebyetaago by'omu maka gaffe ate era ne tuba n'essanyu lyeyongera kubanga akasente keeyongerako mu maka gaffe.
nsubira okulaakulanya bizinensi yange eno nga ngulayo ekyalaanyi n'okusingira ddala ekyamasannyalaze okunnyamba okwongeza speed obwangu mumu ebyo bye nkola ate era n'okutandikawo edduuka abantu babayinza okulabira bonna era ne bajja ne bansangawo nga nkola engatto. Nebaza Lavazza Foundation eyasobozesa Sawa World ng'eyita mu Ujana Coffee Project okusobozesa ng'abavubuka okuvaako kye tuyiga mu mirimu egy'enjawulo gye tuyiga okuba nga tweyimirizaawo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.